Kimanyi dobulungi nti sibuli ali mu mbuze ko ganti muzi wa misango obulanga bamu kivana kubutabera na pulida ate nabo ne balemerero okumatiza koti nti tebali nakakwate ku misango ejavunanibwa wano banamateeka abegatia mu kibiina kyawe kya Uganda Law Society nga kulembeddwa mu president wabwe Simon Peter Chinobe bwe baviiriddeyo ne bategeeza government bweyetaaga okuteeka mu nkola etteeka lya legal aid nga muno government yakweyambisanga bannamateeka abalala ku busente obutono nabo bayambengako okuweereza abantu. Songa z'amateeka ziri expensive naddala ku bantu baffe abatasobola abaavu so ffe tulowooza nti government yandibadde bakwatirakoko ne basobola okufuna pulida ne waabanga wa ssente entono. Waliwo ebintu mu mateeka bye tuyita disbursements. We nkwate motoka yange nenvuga nengende eruzira. Ordinary client yaba inokora ki okunsasula. Naye ate we naba sirina mafuta gantu ala ruzira. Noemba njagala kuwa obuyambi obwobwerere. Sijja bua kuba sirina mafuta gantu alawa mu eruzira oba mu koti. Chinobe agamba nti etteeka lino lyatwalibwa dda mu parliament nga kateliwezezza emyaka mukaaga wabula nga telifiibwako ng'ate bo bannamateeka beetegefu n'okuyamba bannansi okulaba nga bafuna obwenkanya nga kyakuyamba n'okukendeeza emisango egikandaalira mu kkooti. Baavu ate nga balina ebizibu mu mateeka. Ffe tusuubira nti buli omu alina okubeera ne access ku justice ku bwenkanya. Kati ate w'okifuula nga kintu ky'abagagga omwavu omuleseewa alina ensonga ey'amateeka. Kati biiru eyo eyina byerambika nga gavumenti evaayokko n'egamba ekyamafuta tujja kukikola. Kino ekirala tujja kukikola naye ggwe w'amagezi owoleze ku bwereere. So twagala it's kind of a partnership. Enkolagana ey'engeri nti omwavu aina okufuna pulida nga pulida takalubiziriziddwa nnyo naye ng'ate n'omuntu omwavu tanyigiriziddwa. Kino bw'okwogera bino abadde mu lukuŋŋaana bannamawulire wali ku kitebe kyabwe Kamwokya bw'abadde annyonnyola ku nkola yaabwe eya porobonode olugenda okubeerawo olunaku olw'enkya bannamateeka mwe basisinkanira abantu abalina emisango ne babayamba ku misango gino ku bwereere era ng'omwaka oguwedde baakola ku misango egisoba mu 1,000 gye bafuna mu mwaka oguwedde. Lisa emisango 1,400 be bantu abaali beetaaga obuyambi mu by'amateeka nga tebasobola kusasula pulida betwawandiisa era ne tutandika okuwoleza bali 1,400. Wano wategeereza nti ekya gavumenti okuteekawo bapulida ab'obwereere kyandiyambako ne siga eddamuzi okola emirimu gyalyo bulungi era n'asaba bannansi bonna okujjumbira olunaku luno anti buli alina omusango ogumulemeredde wakuwewa pulida ow'obwereere. Teeka lye tubadde tukubiriza era tukyakubiriza gavumenti eriyise nga w'oba oli mwavu gavumenti esobola okusasula obusente obusaamusaamu n'ofuna legal representation. Naye ffe tetulina limit n'oba ng'olina omusango gwa criminal guleete kuba buli munnamateeka mu ggwanga agenda kubeera awo buli be muwulira be mulaba ku TV. Mu nsinkano eno bannamateeka bano nga beegatiddwako ssaabalamuzi wa Uganda Bart Katuleebe wamu ne ssaabaweereza w'eggwanga baakusomesa bannansi ku mateeka ko n'eddembe lyabwe nga buli emisango gy'ebyettaka gye kikyasinze okubobbya bannansi emitwe. Matovu Livingstone yakusakidde eggulio lino ku Racket TV amalindirire.